Nkusiima lya nnyo olw'okwewa yinokkiriza okutambula n'olutimbe mukwano gwange olwa vibe. Amachaga lunaku lwakubiri, nsuubira okuba nti okyali bulungi. Afe tukyeyongedde okutambuza mu nsonga ennene mukwano gwange eyawaka, ng'obudde buno njala nkutwaleko mu bitundu ebya Middle East. Tuddeyo atunuulira abasajja b'eggwanga erya Israeli abamaze okubanga bakola lipoota yaabwe ne bagisimba omusajja ow'eggwanga lya America ne bamukakasa nti Iran essaawa yonna nkiddamu. Obudde butambudde nno mukwano gwange okuvanga lumu omwezi ogw'ekkumi, abasajja nga bagenda mu maaso n'okubanga baswakira ne batuuka okubanga beesunga bagamba omuntu omu alina okubanga bw'ati anyolebwa ensingo, omuntu omu tuteekeddwa okubanga tumutuuzaako kye bayita akazito ani. Bagamba nti Iran yatukubanga ennaku z'omwezi lumu ogw'ekkumi tetujja kulwerabira. Iran n'etuuka okubanga etulabisa mu nsi yonna as if tetulina air defense systems. Iran n'etuuka okubanga etujolonga n'egezaako okwoleka ensi nti iziri naye ekubwa. So nga twali twazimba ekintu kyaffe okumatiza eddunia yonna nti omuyudaaya takwatibwako tebamusongamu luno w'olumusongeramu wonna balumenya kubumenya, naye omuyeye n'atuuka okubanga tulabisa mu nsi nti ddala tukubwa. Kaakati ekyo kyabanyiza nnyo. Kwe kutandika nno okubanga ebatonno basuubiza ensi nga bagamba nti ekyo kyakoze owa Iran agenda kukyejjusa. In fact, Netanyahu yagamba Iran has made a very big mistake, nti abasajja bakoze ensobi nnene, mukoze ensobi nnene. Mu byonna bye mwandibadde muyinza okubanga mukola, kino temwandikikoze, mukoze ensobi nnene. N'olwekyo mugenda kutuuka okubanga mugisasulira ezambi eryo lye mukoze, mugenda lisasulira n'omuwendo munene. Kaakati mukwano gwe tutambudde nga buli kadde batwadde ku sepuringe, Israeli erumba anytime soon. Abasajja Amerika ne bagamba katuleete ebyombo tuyambe ku muyudaaya ABCD. Kaakati munnange butuusa olunaku olwaleero, nkugambye nga musajja mukulu Netanyahu amaze okubanga ayanjulayo enteekateeka namutayika yonna eri musajja mukulu namukadde Joe Biden okumulambika abati bagenda okukikola ekyokubwatula omusajja manyiddwa nga Iran okumumala akambaayo aya ku munnanga akamuleetera okulumba eggwanga erimanyiddwa nga erya Isirayiri. Apulaani batugamba nti yawedde dda era nga Netanyahu akakasizza Biden nti bapulaaninga to strike a military targets in Iran. Ebifo ebyenkizo ebyekinnamagye eribwa byekwasa ku ebyekuusa ku byokulwanyisa eby'eggwanga erya Iran ebyo tugenda okubanga mukwano gwange tukuba. Naye taga okubanga nkutegeeza nti abasajja ab'eggwanga lya America lwakiri ebbanga lino lyonna babaddemu okuwuliziganya n'omusajja ono w'eggwanga lya Isirayiri, babaddemu kuteesaganya, babaddemu kubaako ebintu eby'enjolo ebakkaanyaako naddala ebyekuusa ku bulumbaganyi buno. Retaliation eyina kuba mu fomu ki? Bagenda kubanga bakuba ki? Omusajja mu Amerika n'agezaako okubaako byaliramu Omuyudaaya nga bamperereza, bw'oba olumba tokuba kino ne kino ojja kusajjula embeera, bw'oba ogenda kikola kino tokikola ne kino osobola okukikola n'ebiringa ebyo. Kati abasajja it's as if waliwo bakkaanyizzaako nga n'olwekyo Isirayiri emaze okukakasa Biden buli kimu nze maze okubanga nteredde bulungi. Netanyahu yategeezezza abasajja mu ggwanga lya America we plan to strike military targets in Iran not in nuclear or oil facilities, kubanga n'emabega wonna mbadde nkubuulira nti ebigambo ebiva mu Pentagon bibadde bigezaako okubanga lwakiri biraga Netanyahu byonna osobola okubikola naye tokuba amafuta g'abasajja ogenda kulaata zahama. Atogezaako okuba nuclear facility z'abasajja, ekyo bw'okikola ekijja kuba suicidal, nti ojja kubanga gumo nyini oleese ebizibu bye tutamanyi butebu tujja okubanga tubivono. Kaakati n'omusajja agambye akale nakkiriza nuclear tetujja mukoona k'amafuta etujja gakoonako naye tugenda kuba military targets oba zirwa mu kyonna kye kiri tunayongera okubanga tubitegeera. Okusira kuba bede abategedde mu bino byonna njagala nkutegeeze mukwano gwange gwa tugoberera abatugamba omuyaye bw'ati akasizza pulaninga to target military infrastructure mu ggwanga erya Iran era ne bagamba nti kino egenda kuba nate a limited counter strike aimed at preventing a full scale war. Tugenda kukikola naye nga lwaki tetukitadde mu mbeera eyinza okubanga ateesajjira olutalo naye lutuuka okubanga lubona wonna. Wabula abasajja bakulu batugamba nti kino visit time kisanze nga abasajja ab'eggwanga lya America nabo tebakisanzeemu buzibu kwegamba nga balinanga abakkiriziganyizza ne kino kasita batuuse abayudaaya okukkiriza okulaba nga beesonyiwa nnyukirya w'omusajja n'okuba
nga beso nyoro wakile mafuta gaba saja chomo Amerika arabanga kati mkwano gwange chiri fine nti mugene maso freeze strikes all facilities in Iran energy price could rise sharply kutia kulinyao oja kuba mafuta onayo chimanye chigendo kubera mu dunia eno tuli mu kalulu abantu batandika okubona abona neenga ati batumme na kalunga bagamba mwaba wagidde olutalo ajukira mukwano gwange bakugamba ani attack by the Jewish state on Iranian nuclear forces could trigger further escalation nti ati singa tubakkiriza okubanga bakuba nuclear w'omusajja atawo nao mirerembe kijja okwongera risk eya eggwanga lya America okubanga lisikirizibwa okujja okwegatta mu lutalo olw'embeera eyongera okubanga ngate sajjuka busajjuse munnange nakutegezange nakuzo omwezi bbiri omwezi guno ogwo 10 Biden yakulembera America bwe yavayo nagamba nti had not consider it a profile to strike a nuclear facility in Iran sirabanga dira kigwani do musajjo mu Israel okweyinga mu kubanga akuba ebifo bya nuclear ebyeggwanga lya Iran ono yagamba tujja kwetaaga obuulyawo embeera endala esobola okubanga ekolebwa okwesasuza ku Iran naye nga tokubye kibayita nuclear ekyo bakitya ebyaddala nga wano naye w'osobola okubanga okwata munno n'omanya nti waasitukira bw'ati kyagenda okunkola mungu yasinga okubanga amanya Yesu nga lwaki nti bano abakulembeze munda mu ggwanga lya America baavayo ne batuuka okubanga bawa amagezi nti byonna bisobola okukolebwa naye ate ebyo ebibiri beto ina kubanga obisiinya nako ekyamafuta ssaako ne nyukiriya owabasajja awo nno tukyatuuse mukwano gwange olunaku olwaleero abasajja bakulu bano bagamba an Israeli strike on military targets in Iran is expected before the US presidential election tusuubira ng'ennaku z'omwezi mukwano gwange 5 omwezi ogwa November bigenda kuba biseera bya kaluwo na mu ggwanga lya America akati bwe tuba mu nnaku z'omwezi 15 omwezi ogwa 10 kitegeeza wakati awo tulinawo sabbiiti zaffe nga 2 n'ekitundu kati n'olwekyo mweri ebbanga mwe tusuubirira eno retaliation tegenda kubanga bwetyo mukwano gwange erinda akalulu okuggwa nedda wabula erina kubeerawo ng'akalulu kano tekannabeerawo kitegedde tuyina kugikola kati ng'akalulu mu Amerika tekannaba kubeerawo then tulyoke tulabe ekinaaba kiyinza okubanga kiddako munnange ng'ennaku z'omwezi lumu ogw'ekkumi olunaku olwo lulijjukirwanga ebbanga lyonna omusajja owa Iran weyavaayo n'alonchinga a massive missile strike ku ggwanga erimanyiddwa nga erya Isirayiri baagikola ne balabula nti ekyo kikoledda in response to the assassinationism of key figures in the leadership of Hamas, Hezbollah and the Islamic Revolutionary Guard Corps toyinza kututira ababedi bafaafananako nga bwegwo n'osigala ng'oyinaayina era bano tunyinyula basajja b'eggwanga lya Iran 90% of the missiles successfully hit their designated targets yadde omuyudaaya yagamba nti ate mwabadde mukanto ekikugamba kikolebwanga omukalukalu atajja busera naye ng'abasajja bakugamba nti ebitundu 9 ku buli 10 ebya mizo zaabwe azasobola okubanga zikuba buli kanyomero konna kwe baali batagetinze okubanga lwakiri basabula yeyo nembeera kati eriwo olwaleero omusajja amaze okubanga pulaani agigabanyeko ne Biden Biden amugambye that is fine you can go ahead ebisigadde tunawuza kweyanza okubanga okyatambude ne KSO